lifestyle mwebale kusabira anda mukuru Nimrod DJ Nimrod bamutadde songa zemmere zikaye muri mutya mwina bali ku Uganda lifestyle mukola kya manyi nyo nyongero babuza konkola ndiga we clips alinga buli joko wanga tokutusako stories no mwana mulenzi DJ Nimrod abadde abadde very vital no and abadde so common mu kintu ky'okunoonya emmere DJ Nimrod yavaayo single-handedly nga coordinator aba DJ n'abeera okulaba DJ okunoonyeza aba DJs banne ebyokulya kubanga kyazuulibwa nga ba DJ bali tebali bulungi olw'ensonga nabo baali bagendera mu kino ekyose ekya pandemic ekyaggazaawo eggwanga jjukuta bye bakulanga amabala ne club Kaguta bwe yajja yatandikira ku club n'amabala okugeera ne baba nga tebakyalina mulimu kati munnange Nimrod n'asalawo n'agamba kayimirira okulaba DJs abo era ng'omulimu anaagezaa kukula okusolisitingira aba DJ emmere ng'ayita mu mikwano gy'ab'enjawulo azishu nga bemanyi ja mu buli kitundu wamu buli industry mubamu abantu well wishers asobola okuyimirira okulwa banne so Nimrod yasawo nayimirira okulwa banne ono olwenyo kubanga yafunye emmere yakwata emmere agitwale Makindye agende agigabule banne emmere bw'agituuse Makindye ku ofiisi weyalina ogigabira kituufu yagigaba era tewali emmere teyabulankana nnyo kirya waddenga full figure video namwe mulayo muna naye naye okusinzi polisi yamukutte ne munne Shafik DJ ne babakwata bombi ne babatwala ku polisi ye Katwe nga bavunaanibwa okumenya mateeka directive za Minister of Health jukiro no Minister of Health yamukizo gabe mmere ne bagamba yakunganyiza abantu gafula era ne basoka bamuteekayo but oluvannyuma najja n'ataasibwa Dr. Innocent Nahabwe omukulu akulira Galaxy FM saako ne Balamu nga bulijjo be bavuddeyo okubanga bayambako ku DJ Nimrod kubanga vayo bwana nasima tukekomera jukiro ono abayegasse ku zake naye yasibwa yakubwa ye akyali nayo nakati ekimuvunaanya kugabula mmere yali azigabira eri buswa bulongo naye bwatuuye mbeera mwali so noono baadde bamuliddewo but oluvannyuma polisi Balamu ne dokita ne bavayo mangu ne bamwanguira ne basobola okuba nga bamutaasa ne bamusavinga ekomera nze abasoba Emmanuel mwebale nnyo okubanga mutugoberera atusinzira ku lifestyle